Era eno history yakusigala mu byafaayo n'abaliddawo kwe balirabira nti ddala kitaffe oba jjajjaffe yayimbirako ku Paapa. Buli omu mu nsi muno abaako ne kye yeesunga era n'akyetegekera. Ne kwaya eno gye tusanze Munyonyo ng'egogola maloboozi, ddala oyinza okugamba nti yeetegese. Bano be bamu ku bagenda okuyimba nga Papa Francis agenze ku kiggwa ky'abajulize Munyonyo olunaku lw'enkya. Bangi ku bo kino kigenda kusigala nga kijjukizo gye bali. Teresa Nakalema ng'ali mu myaka 6 agamba nti yeetaba mu mmisa eyayimbibwa Papa John Paul II bwe yakyala mu Uganda mu mwaka gwa 1993. N'olwekyo olunaku lw'enkya nate alutwala okubanga lukulu nnyo gy'ali. Omwami wange yali Francis. Kati buli Francis yena balowooza nti wange. Kati okuba namwagala nnyo n'embeera n'essanyu lingi nnyo. Kati bwe ngenza okumuyimbira nkakasa teri ajja kusanyuka nga nze. Abalala bo beesunga nti kasita bamala okuyimba bye bakozesezza baagala babikuume ng'ekijjukizo kye baliragako abaliddawo. Actually ffenna twasaze okufuna makanzu era nayo nagikuuma nga ntukuvu. Simanyi oba Papa anaatuwako mu kwaya ababeera ba chance nti bafuneko omukisa gwe naye era si bwokkiriza omanya nti ekyo kijja kubeerawo. Nga bwe kiri ku bannayuganda abalala naddala abakatoliki okukyala kwa Paapa kintu kikulu nnyo gye bali. Nja kukibabuulirako era bajja kusanyuka okunda abazzukulu bange kubanga mbasika okujja mu kwaya naye bakyekola bwe batyo beemiima. Tozo banandabako olwaliro bajja kusanyuka. Bajja kusobola okujja mu kwaya. N'olwekyo bw'olaba abantu mu kwaya eno nga beesunga olunaku lw'enkya tolema kukkiriza nti ddala olunaku mulindwa gye bali lwengedde. Munyonyo Papa Francis agenda kusisinkana abasomesa b'eddiini. Gy'abadde yonna bamuyimbidde Olulatini, bamuyimbidde Oluki, bamuyimbidde Oluki. Twagala bw'abanga azze mu Uganda tumwanirize mu ngeri ey'ekinnansi nga ffe bannayuganda. Yeyeko abalungi ye basimye emirembe gibeere kubo. Peter Moes, NTV Akawungezi. Mungo y'embuzi n'amadinda tumutende atenderezebwe Omukama, atenderezebwe Omukama Katonda w'amagye.